family tebasolovinga bizibu byayo mu mawulire ate buli family eyina ebizibu buli family wane eyina ebizibu bannange naye okwata ensonga namba nojjayo essimu ku live n'okubira maama wo ng'omubuuza wamma maama nakkuba ebyo byabadde tebiyamba naawe chicken lekerawo okuleeta bajjajjaabo mu nsonga ez'ekisiru nga zino chicken tewali kikuleetesa bajjajjaabo mu nsonga zino. Don't drag your family into the media. Chiwebuula si kintu kirungi zino nsonga musobola zituulamu ne muzimala nga temulese jjajja temulese kojja temulese senga the two of you chicken ne taatawo because mwena muyina okubuulirirwa era nsaba maama wa namba obuulirire mutabani wo namba nawe maama wa chicken tuuza wansi obuulirire chicken buli muzadde w'abana ababiri atuula mubuulirire chicken maama wa kubuulirire ne maama wa taatawo ayite taatawo namba amutuuze ng'omuzadde amuge namba abaana abakulu babakwata bwe bati omuzadde yeeyisa bw'ati namba naawe kennyini toyina buvunaanyizibwa nawe neeyisaayo yakiyaayeyaye oba mukoyogera kino oyogera kiri bano okuzaala kirala n'okuba omuzadde kirala buli muntu asobola ozaala mu nsi but not everybody can be a parent. Oyo mwana chicken mwamulekerera omwana n'akulira mu mbeera embi n'ayiga emize emibi kati today omwana akubuuza because namba tewakola mulimo gwo nga taata. You didn't do your job as a dad. Chicken mu bulamu bwe takulabamu ate ffe gye tugenza okula twetaaga bazadde eno ensi banneesi nnyangu omuntu gyako mukulu aba yeetaaga bazadde be nzi tewaliwo olunaku lukya nga soogedde na maama wange. Every day I talk to my mother. Kati chicken tayina taata so naye nebaza nnyo maama wa chicken mukyala gwe otegeera. I want to thank mama wa chicken weebale mama wa chicken weebale nalabye interview bambi gye wakoze wayogedde nga maama tabeerawo kusaakaanya maama yazze emirembe maka ne maama wa chicken weebale ebigambo byo byabadde birungi netuula wansi chicken omulungamye namba oba afaanana atya ye taata we ate naawe namba naawe tuula wansi weebuulirire omuzadde ate wa kitiibwa tebakimuwa. Respect is not demanded, it is earned. Omuzadde weeyisanga ekitagasa noveerinoga teba abaana tebampa kitiibwa omuzadde sooka weewa ekitiibwa. Just respect yourself. Even your children will respect you. Namba naawe teweewadde kitiibwa odde otya ku live n'oleekana n'omwana wo gwe wazaala really nga muli ku live ensi ebalaba namba ku myaka gy'oyina nogati ogenda kuleekana ne chicken owa 25 awo namba we nakutiira kyate naye muba tategeera okwata kisooka. Namba respect yourself. Eyo live waina givaako buvi n'oleka chicken n'ayogera byayagala ensi yandikumazeemu amagezi. By the way, let me tell you, sometimes silence wins. Ebiseera ebisinga okusirika kuwangula. Namba singa yava ku live eyo n'aleka chicken n'ayogera namba singa abantu bamutegeera nti the man has sense
Nenamba emu naawe nodda mu discussion ne mutabani wo eyokwevuma. Chicken bwayogera kino nawe namba emu bwomu really kati ani taata ani mama ani mwana, because live yali eraga nti Chicken ye taata wa namba emu. That's what it looked as if Chicken yazaala namba emu. Ne namba emu teyeewa kitiibwa. Abazadde mwewe ekitiibwa mu maaso g'abaana bammwe. Abaana ebintu bye basinga okukola babikopa ku bazadde baabwe. Nze nina omwana nga tukyasoma bayita muzadde wa mukube lwakuwemula ku asembule, kyokka omuzadde ate naye najja nga awemula. Omuzadde bamuyita akuba omwana ku asembule, omwana bamukwata awemula. Kyokka omuzadde bwe yali akuba omwana ate nga naye ebigambo ebikubye omwana byaddamu. Nayogera bwati ate abamuwemula. Abaana bammwe ebigambo by'obuwemu babiyigiddeku mmwe. Abazadde abamu mwambala bubi, mu butuufu n'ova ewaka ng'oli mu kasikaati. Omuzadde nze nina abakazi bendaba ayambala kasikaati kapi kyokka n'agenda nga akasika. Kati noweebuuza ono ayina omwana? Ono ayina omwana? Chicken lekera oleeta bajjajjaabo mu mawulire. Stop it. Stop bringing your grandparents mu mawulire. Chicken lekera awo. Ffe ebizibu bya famire yammwe tebitukwata kuti twagala bimanya. Kwa buli famire erina ebizibu. Nojja oyita jjajjaawo namwandu kedo. Chicken nojja oyita jjajjaawo nti ye namwandu kedo. Tugaye Chicken tomanyi yali jjajjaawo. Ate naye Chicken weddeko ku mpisa zo. Eri famire yo ye famire yo. Naye toyinza kutuuma jjajjaawo n'omugaa ati namwandu kedo. Lwiri? Kumanyira kwa nabaki Chicken? Chicken weeyita ki? Whom do you think you are? Olowooza Chicken weeyita ki? Olowooza gwani? Chicken okuvuga aka akamotoka ka Subaru ake $45,000 tekikuyisa jjajjaawo namwandu kedo. Okwata aka akasimu ka iPhone 10 ake $5,000,000 abantu ze babawo obuwi tekikuyisa jjajjaawo namwandu kedo. Chicken fuga omumwago. Control your loose mouse. Tukimanyi oyina obulumi ne justice ginoonye mu bulungi. Ne nawulidde bubi nnyo. Mbujjajja wange mbuye namwandu kedo mbukubanga yali atunda kedo. Ebyo byonna byaki for what? Chicken obutakanya bo buteeke ku taatawo. Keep your disagreement to your father. Don't involve in your grandmother. Chicken bajja kukyawa obulwe ne bakuziika. Chicken eri ewammwe ewa taatawo gye bakuziika. Wewali ekijja kyammwe. Chicken bajja kukukyawa. Olaba eno Kampala gy'olaba buli omu alina gy'ava. Tokyerabiranga. Everybody has where they come from. But yazira nti gwe yasaba oloza buli ttaka libeera kijja. Lwaga buli alina ettaka akola ekijja. Oba mwakulira wa kati oba ono naye Muganda. Oli Muganda. Lwaga buli alina ettaka akola ekijja. Musiru. Temumanyi temwagala kuyiga kyola emizimu gibasumbuwa bagenda bakolimira. Jjajja wa Chicken asobola okukolimira Chicken n'abulwa emirembe mu nsi muno. Ekyo kyonkubuulira mazima. Abantu bolina okwegendereza mu nsi eno asooka ye jjajjaawo. Owokubiri ye maamawo. Abo abantu ababiri beegenderezenga in your life. Boogere jjajjaawo ayogera ekigambo ekyo n'ekiyinza okutambulirako obulamu bwo bwonna.
abantu babiri boyina okwegendereza mu nsi eno. Asooka ye maama wa kuzaala. Oyo akuyinako obwannannyini n'emuggulu. Kyane Katonda yagamba nti maama wo ye Katonda wasooka. Kaye yakuleeta mu nsi. Yalina amaanyi agakuttira mu lubuto. Ffenna abali wano tuliwo lwa kisa ky'abamaama baffe. Baali basobola otuttira mu lubuto. Goloza abaana be basse abosoni bali bameka. Kati owokubiri ye jjajjaawo. Wajjajjaawo ekitiibwa. Kuba ensiguko ya buli kimu. It's the beginning of everything. Jjajjaawo singa teyazaala maama wo bataatawo naawe tewandibaddewo. Munoonye emikisa. Ensi eno abantu mubeegomba bali bulungi. Baatereeza emikisa gyabwe. N'ekike toyinza kuyita jjajjaawo namwandu keddo. You can't. Ekyo kyabadde kibi nnyo. So maama wa chicken bambi. Maama tukwebaza webale nnyo ebigambo by'oyogedde byabadde birungi nga maama. Era maama chicken yababuuzizza nti naye mwatuuse mutya awo? Mwatuuse mutya ki? So maama chicken bambi nkwebaza. Thank you so much. Buli family eyina ebizibu si mmwe mwekka. Naye ebizibu bya family tebabisolovingira mu kamera. Family zituula. Ebyo na bizibu bitono. Those are simple issues. Wano nina abaana babazaala mbakojja baabwe webali. Gwe nookyali awo ejjo nabadde mu meeting nga family empise omwana yafunisiza muganda w'olubuto. Waliwo family eyampise. Mbunjiwe ku magezi. Nagenza okutuuka mbunga omwana ate yafunisiza muganda w'olubuto. Kati family zine ebizibu bannange. Mwetemanyi passport ziremedde ku immigration yawo. Temumanyi abantu bati okukima passports ku Ministry ya Internal Affairs awo. Taata yekojja. Hoendo omwana ye namukasa ate taata ye mukasa. Bane family zine ebizibu. Family zine ebizibu mbabuulire. Era mmwe n'abali kuno. Chicken yakoze nammwe mubiina. Lwakuba musirise abamu ku mmwe temumanyina gye babaziika. Nyoko yafata kubuulidde taata wo yani. Kwe muli kuno. But you have the guts. Okufeeri ne muwabula abalala nammwe muyina agazibu. Ankumwe banyammwe baabeegaana dda. Oli wano. Oli Dubai yasaamiridde. Sente zibuze nyoko yakwegaana. Teri akuloga. Guys tewali abaloga. Ebisiraani bivira ddala mu family zammwe. Tolima bijja. Tolima bijja. Tulo oli mu Kampala ozunga. Emikisa gyammwe egyebukojja gyakugana tegikumanyi. Nubayita okwabya olumbe togenda. Mujja kubonaabona n'ensi eno. Oza sente zitubuze. Kati chicken ofusuubirayo funa emirembe. Chicken. Osuubirayo funa emirembe mbulamu. Nga jjajjaawo muyita namwandu keddo. Ajo kukolimira. Odde ne kumalaalo gofukamire. Ojja kunoonya jjajjaawo oyo chicken ku malaalo ge ng'ofukamidde ogaye jjajja nsonyiwa. Nze mbirabyeko. Era kati kye tusazeewo nga ffe aba social media tusaba taata wa chicken nambeemu maama wakuyita akubuulirire taata yeeyisa ati. Ate yanesaba maama wa chicken naawe oyite chicken omubuulirire. Taata n'omwana beetaaga okubuulirira. Buli omulolo ye eri ki? Ebyayita byayita.
oba chicken tata wote yakulabirira, that is past now. Bantu bangi nnyo abakuze nga tebalina bazadde we bali yabanwa. So ye tata wo Katonda gwe yakuwa era yalisigala tata wo. Chicken, listen to me. Nambe mu ye tata wo yoyo oba tategeera oba mutamivu oba is your dad. Chicken ne bwolifuna erinnya erisinga ensi ne bwolikola ssente ajja sigala nga ye tata wo. Kati muwe respect. Yoyo mune sente tezigula bazadde. Katonda gwakuwadde gwogenda naye. Ate kati fe abaffe tuba missing. I miss my dad. Kana ffe twayombanga. Ne kati mbeera wano nenkaaba. Ngate missing okuyombako. Even na you guys abakyalina batata bamwe mbakwate bulungi. Kale ffe sente tuziina naye era owulira omissinga your dad. You guys omuzadde nga tokyamuyina. Omuzadde osobola omujolonga mu ttaka nga waali naye omuzadde kaali kuvaako bw'ati. Eno ensi abantu tebakyayina kisa. Eno ensi abantu bawaga naye teryasobola kubeerawo na lunaku n'olwo. Omuzadde amala kuvaako. Abamu muyina ku mirembe famire zammwe zibaagala bazadde bamwe bakyaliwo. Bw'oba oyagala kutegeera ensi kyeki feerwa maama wo feerwa kitaawo. Naye gye emikwano gy'obadde weesigulirako gyejja kulekawo. Buuza nze. Ask me. Kati chicken buuza nze. Nze I have real experience over that. Abantu baseka naawe lwa muzadde wo nti waali. Naye n'emikwano gy'oyita emikwano gikulekawo. Bati bakyayagala kumanya. Chicken osobola okukola ekyo n'okola effujjo lwakuba maama wo waali. Maama wo oyo nga yakuvuddemu. Noba nga tokyamulaba ojja kuddamu amagezi ojja kukula. Ate chicken kera okulooza nti okyali mwana muto. That's also your biggest weakness. Nze banga lyemaze naawe chicken. You think you are very young. Olowooza oli muto. Chicken oli musajja mukulu. Oyina kati n'omwana kula. Awo bodda obonyomeza ebyama bya famire bakukeneka bukenesi. Bakusunga. Bye bagenda okukozesa enkyanga bakuvuma. Tobalaba abo bonyomeza abo banya ba YouTube. Bakukeneka. Bajja gamba wovumidde kitaawo bwoti olwobbo. Chicken teweesimira ntaana. Fenensi tugirabye muganda wange. Nze buuza nze. They are misguiding you. They are misguiding you. Era bali eyo bakugeya. Mikwano gyo gyennyini. Nga bw'otayina mpisa, nga bw'otayina magezi, nga bw'otategeera. Chicken. Fe tuyina ebitunyize mu bulamu, my brother. Nze nina ebintu abantu bye bankola. Oba bye bankola ne binyiga. Ne nasalawo kusirika. I just munsi muno kasita oyiga nti eriwo ebintu ebigenda okutuukako birekenga weebiri. Waliwo ebintu mu bulamu nga tebirina solution ng'omuntu ajja kukola ekintu owulire ng'ojjudde. Onyiga okomeyo naye ng'olina kusirika. You have to shut up. Kati kye bayita okukula mu nsi. Okukula si buli ky'omanyi nti okyogera. Si buli ky'olabye nti okyogera. Okukula buba bukkakkamu. Ne wekkakkanya wekka.